agulumizibwenga awebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Bantu ba Katonda bweza bazzukulu baffe mwenna abatulaba abagoberera emisomo gyaffe gye tubaweereza. Nze Ssekyondwa Ssezzibwa ndi Ssenkulu. Ntunudde leero mu kamera nga ngenda kwogera ku nsonga leero ya WAMALA. Bazzukulu abagoberezi muwulira ensonga gye boogerako. Nze ndi muzzukulu wa WAMALA, nze ndi muzzukulu wa gundi. WAMALA kye kifundikwa ky'ensi. Nti omuntu yalibadde asamira WAMALA nti WAMALA ayanguya ensonga. Ngenda bannyonnyola obulungi bwa WAMALA. WAMALA ensonga ze nti ziggwa mangu. Omuntu bw'asamira naddala ng'ayise mu WAMALA, jjajjaffe WAMALA, ensonga zigonda. Kubanga WAMALA kye ki? WAMALA kye kifundikwa ky'ensi. Nti mwe mujjudde gino gyonna emyoyo gye tusinza nga bwe wali eyisa omusamize. Nti WAMALA mwe musangibwa abalongo, emizimu, lubaale, amayembe n'emisambwa. Kati bw'oba ositudde WAMALA oba ositudde ng'ositudde full package, oba omuntu bw'ayita mu kkubo erya WAMALA ebintu bifundamu n'afuna WAMALA oyo mu bujjuvu nga buli kimu mwekiri: omuzimu, abalongo, lubaale, amayembe n'obisitula lumu. Naye buli lw'obyawulayawulamu, oluusi bantu y'ensonga lwaki balemereddwa, buli lw'obyawulayawulamu omuntu yali yambadde ekifundikwa kimu. Kubanga ekifundikwa kino bw'okyambalira mu WAMALA kijjayo bonna gwe boowulira, buli mwoyo gwe wali owuliddeko nti bagukongojja, buli musambwa gwe wali owuliddeko, kyonna kiba kivaayo butereevu. Kati ebirungi bya WAMALA nti agonda, togenda kubeera n'amafumu mangi, togenda kubeera na bibbo bingi, bifundikwa bingi. Oyambala ekintu kimu n'oba ng'oyambadde abalongo, emizimu, lubaala, amayembe nga byonna obiyina. WAMALA mu bufunze gwe mwoyo ogwamalirwamu byonna. Abamu tebamanyi, naye nze nawuliranga ssenga wange nga nange nkyali muto ng'annyonnyola ku WAMALA ng'agamba nze bwe mba nga nasamira WAMALA ojja kumbuulira, naye nga WAMALA sikitegeera. WAMALA yagatta emyoyo gyonna. Naye nazzi kuno olw'okuba nti embeera yatutaataaganako, omuntu bamusamiza emmandu emwemu, omuntu bamusamiza ejjembe lyokka nga lye lyasamira. Oba toggyeeyo kifaananyi kubeera na kintu nga kiri full package nga kitereke byonna biri wamu. Omuntu asamidde WAMALA afuna emirembe. Omuntu asamidde WAMALA ebintu bimugondera kubanga buli kimu aba yakiteekateeka naye nga byonna bitambuliza wamu. Kubanga kati gwe teebereza oli eyo olina ebibbo 8, kino kya balongo, kino kya muzimu, kino kya lubaale, kino kya gundi, kino kya musoke, ogenda bitambuza otya? N'ebifundikwa bwe gutyo. Naye WAMALA akuba full package, ensonga zonna n'ozifuna olunaku lumu, n'ozifuna nga mbutuufu. Osamidde amayembe, osamidde emisambwa, osamidde lubaale yenna ow'ekika kyo, saako n'ow'obukojjaabwo nga yenna omufunye. WAMALA kale yasembayo. Mubiwulira nnyo nga tweyita bazzukulu ba WAMALA, muwulira nnyo omuntu nagaa nti nzi muzzukulu wa WAMALA naye nga tobitegeera, tosobola kubitegeera. Kale mwe abagoberezi baffe, amagezi gembawa nti mwali badde muteekateeka ensonga zino naye nga muyise mu WAMALA. WAMALA agonza ensonga kubanga ebintu bwe mubyawulayawulamu enteekateeka egootaana. Buli kyolese ebweru, ojja kutwala ekitundu ky'ejjembe, omuzimu ogulesse. Ojja kutwala ekitundu ky'omusambwa gwe gwewongerera, ate olesse ebweru abalongo. Naye WAMALA byonna abigatta n'obifuna omulundi gumu, aye n'obiteekateeka wamu. Kale WAMALA wankizo. WAMALA wankizo nnyo. Ngenda kwogera ku nsonga ey'ejjembe.
bangi bawanza amayembe naye ng'ekyamazima tasamiranga ye bamuteekateeka mu jjembe. Obubonero bw'ejjembe, jjembe nga libanja liba likulembedde bukulembezi naye emabega wabeerayo mukama waalyo omuli emizimu omuli ne lubaale nga bakulembeze kubanga ejjembe musirikale oyo akuuma gwe baawa obukuumi era yatabaalira ekika era yatabaalira era yatukuuma naye ekyabulabe nnyo okukulembeza ejjembe nga ggwe lyokka liwatwala nga bakama baalyo obalese ebweru. Kyova olaba nga oluusi amayembe gabawabako n'osanga gagenze kubanga tegaliiko afuga, tegaliiko agalagira. Omuntu yalibadde nga okuwanga ejjembe, embaga y'ejjembe lyetengeredde naye ng'amaze okusamira, ng'amaze okufuna obuyinza obw'omuzimu, afunye obuyinza obw'emisambwa, afunye obuyinza obw'emisambwa, olwo ejjembe n'atandika okuliteekerateekera. Obubonero bw'amayembe, amayembe galina obubonero naddala nga ligakulembedde mu kubanja. Ensanafu teziggwa waka, oyo namuzinda omanya nti akoze eki, atumbudde. Amayembe, enjoki, enjoki zijja ewaka oluusi zimanyi n'okuyingira mu bisenge byaffe ne zikugobayo ne zibeererayo ddala, omanya nti namuzinda akoze eki, asitudde. Obubonero bungi, osobola okubeera awo ng'owulira amatu go ekyamazima tegakyawulira, gavaako ekiseera ekimu nga amatu ge gadde. Obubonero bw'amayembe nga gabadde ge gabanja. Ekyamazima nti amayembe ago ge gaalibadde nnamba 2 ng'omuntu amaze okusamira, naye si kusooka jjembe. Ejjembe liba teririiko bukuumi, ligenda kukumalako emirembe, liyinza okusooka kubanga gubanga musingo, liyinza okusooka ne likuwa ne likulimba ne likola, naye bwe liraba tofaayo okunona bakama baalyo ogenda okulaba nga ofunye ebizibu eby'enjawulo oba oli awo ne mu makomera nga likusibye. Kale ejjembe si kyekintu ekyangu eky'okuzannyisa, nti ejjembe yalibadde nnamba 2 ng'omaze okusamira n'oliteekateeka kubanga abalikulembera oba abakama baalyo babawe bali abagenda oddiwa ebiragiro, naye ensonga ne musooka ejjembe ekyo si kituufu. Leero ngenda kumenyaamenya mu nsonga zino. Enjoki nga zikulumbye omanyirawo nti ebyaddala ti jjajjaffe namuzinda yakulembedde mu kubanja, yakulembedde gwe baakutumira, naye nga tonnakola kintu kyonna, funa akataasa oteekemu amazzi, okateeke ku mulyango, ofune emmwanyi 4 oba emmwanyi ezitali za nsobi, onnyonnyole bulungi nti bajjajjange ntegedde. Bwe muba nga mukulembedde nga ddala tebaabasindise naye nga mubanja bubanja, mbagabulidde wano olwendo lw'amazzi, mbawadde olwendo, omugenyi bw'akyala bamugabula, mbawadde akattamukagu kano, nsaba mukkakkane ensonga nja kuzitereeza. Ekyamazima bw'abanga abadde namuzinda, olaba enjoki ezo mpolampola emu ku emu nga zeeseebungulula kasita ziba nga tebazikusindikidde wabula nga jjajja ayagadde kukulaga bubonero bwe. Bintu si bingi by'oyinza okukola, ekyo kyokka ky'okola, amayembe ago gategeera nti ekyamazima omuzzukulu ategedde ajja kukola. Naye yadde ategedde tokoma awo, bakusaasidde ku olwo, goberera, weesalira amagezi, ofune abakugu bakubuulire omuntu yalitandikidde ku ki, bakubuulire omuntu yalitandikidde ku ki nga ateekateeka kubanga ejjembe lye likulembedde. Awo wennyini ensanafu ate nno zo enjawulo zirina nti wezikulumba abamu tuzookya, tuziriira amafuta, ne tuteekawo embeera ezikubaho.
singa akabonera ako kajjidde mu bwajjembe bw'ozookya oba oyongedde ku musango. Kituufu, oba otaddewo olutalo era oba otaddewo amaanyi okulaba nti oyagala kusinga jjembe eryo oba bwe liba ly'erijjidde mu nsanafu oba oyagala kusinga bajjajjaabo. Amaanyi tegalya nti ensonga ntono nnyo. Fukamira okwate emmwanyi osuule ebbali n'ebbali obagaye bajjajja nange wano wempummulira naye ntegedde nsabye mbagabudde akattamukago mukole ki muddeyo nga bwe mwazze. Nsaba emirembe osabe by'oyagala nti ndi mu kuteekateeka ensonga zammwe nja kuzikola nsanafu ezo zijja kgenda. Bw'olaba nga zikyagaanye funa akabugo katono nnyo funa akabugo kubanga olubugo luno luyingirawo nnyo mu kifundikwa ky'engoye zaffe. Okateekeko omuliro kanyooke. Obagaye bajjajjange sinyookeza mmwe wabula ku lw'emizimu gy'ekika, ku lw'abajjajjaffe, ku lw'abatabaazi ntaddeko emizimu gyonna egyaffe egy'ekika, ntaddeko akaliro kano nga nsaba mugoberere nga bwe mudda gye mwava. Naye ensonga tujja kuzikola ng'otegedde ne toteekawo olutalo lw'amaanyi, toteekawo olutalo kubanga obwo bubonero kye kimu ku bubonero obulaga nti ewaka waliwo ebbanja. Weewaawo neeyanzizza nnyo abatulaba ku mikutu gyonna egy'enjawulo. Obubonero bwa nnamuzinda mubutegedde. Luboowa bw'aba akubanja ebiseera ebisinga mu nju temuggwa misota naddala ogwo omuddugavu gwe bayita enswera. Ogwo musota buli lw'oba ng'ogulaba leero oyinza okugukuba naye ogenda okusanga ne bw'oba ogenze kulima ne bw'oba otambula mu kkubo ogenda okwekanga nga weekanga omusota ogwo omuddugavu. Obwo bubonero bwajjajjaffe Luboowa nannyini mpingo. Kasajja bw'aba akubanja, kasajja ebiseera ebisinga ly'ejjembe omutonzi lye yatuteerawo naddala omusajja okusajjalaata okulaba ng'ozaala amaanyi g'ekisajja gabula. Okuzaala kulema. Kasajja akubanja gwe buli lw'obeera ne munno amaanyi nga gakola ki nga gabula. Tosobola kufuuka musajja ng'ejjembe eryo libanja liremesa okuzaala. Ekyokubiri amaanyi g'ekisenge ne gabula. Ejjembe eryo n'omukazi oluusi ne limugoba kubanga tosobola kufuuka musajja nga kasajja wamuleka ettale. Tuyina ejjembe lyaffe ekyala lye bayita nambaga. Nambaga nno kyala nga bw'oliwulira lye libaga amaka. Bw'olaba ng'obufumbo era bugaanye nalyo lyeyongerako. Obufumbo nga bugaanye ejjembe eryo kulu nnyo mu kitundu eky'oggaba abaami ne mu kitundu eky'oggaba abakyala. Nambaga obubonero bwo bw'olaba nga ggwe buli mukyala gw'owasa tabeerawo ejjembe eryo liba libanja. Mwegendereze nnyo obubonero obwo. Ojja kgenda bakubbeko ensimbi zo naye ng'eddala ekyamazima ebbanja liri waka liri ku ggwe ng'omuntu. Ebiseera ebisinga babatuma amafumu, leeta effumu lya Luboowa, leeta effumu lya kasajja olimusimbirewo. Kyo nno kya bulabe ebiseera ebimu amafumu ago abatabaazi abo baba baakoowa dda. Ebiseera ebisinga ogagula n'ogaleeta ne bagakufumita ate ne bakwata ago nga ge bakozesa ne bagafumita mu ggwe. Kale omuntu alumwa ejjembe ekyamazima nti yalibadde afuna omweyimirize. Bwe njogera ku mweyimirize aba ssenkulu kubanga omusibe teyeeyimirira musibe yasobola okugamba ku jjembe eryo naye ng'ayina kyaliraze nti omwana atandise okusonda ezirikola embagayo. Awo tuteekawo omusingo gw'ejjembe nti omwana ategedde
atandise okusonda ezirikola embaga eno. Nsaba omuteremu obwangu, nsaba omuggulira amakubo, byonna biwamuggyako bimuddize. Omwana ategedde embaga agenda giyimirizaawo. Naye kyabulabe nnyo ate okugula amafumu ng'ejjembe libadde libanja. Obuzibu bw'osanga nti amafumu ago gonna g'oguze ge bagenda okukozesa ng'ebitala bakwongereko amaanyi. Nsuubira ejjembe ndinnyonnyoddeko. Kibuuzo kirungi nnyo. Omuntu abanjibwa ejjembe olw'okuba nti ejjembe musirikale. Omusirikale tateesa. Ejjembe nga likubanja wakava wano otambudde tonnatuuka na Masaka liba limaze okukuteeka mu kkomera. Ejjembe kyekintu eky'obulabe kubanga kye kyakulembera mu kubanjako. Omutwe gubeera gukuluma, tobeera na mirembe, terikuganya kwebaka. Naye obubonero bw'omusambwa singa guba gubanja bye biseera ebisinga ogenda okulaba emirimu tegitambula. Bw'oba oyina w'olaga kaŋŋambe olinya emmotoka ekutwala naakulabye, oyinza okwekanga ng'osibidde Nansana ng'oyiseewo buyisi. Awo omanya nti ekyo kitundu kirimu emisambwa gitandise okukubuza kubanga oli mujeemu. Enjawulo nnene nnyo ey'ejjembe n'omusambwa nga gubanja. Ejjembe nabagaye musirikale ye tateesa ebibye ebikolerawo ne bw'oba obadde oyina nsimbi ne bw'oba ejjembe lizikuba mu wiiki emu n'oba nga mu butuufu ne by'obadde oyina banka ebiboyi. Awo omanya nti ejjembe libanja. Naye omusambwa obuseera ebisinga gubuza, mirimu ne gyesiba, n'osanga omuntu nga ate gwo gumunyedde ku mubiri kwennyini nga yali omuntu asigazizza mutwe omusambwa ogwo. Kale ensonga zonna tuzikoonyeeko. Ebiseera ebisinga abasomesa bangi ku mikutu bazikoonyeeko. Bubonero bungi ne bwe sikoonyeeko nga gye buli, naye nga gwe obuwulira bukutuukako ebiseera ebisinga buba bwa waka olw'ensonga nti mwasuula obujjajjammwe. Omusomo nno ogugaziyizza kubanga mbadde nteekateeka okwogera ku muzimu ogwo nga gutuwa obuyinza obuwanga ejjembe, naye nga njagala kusookera ddala abantu bamanye omuzimu ogwo ogutuwa obuyinza okuwanga amayembe gaagwo. Bassebo ne bannyabo tulina emizimu gya bika nga 3. Waliwo omuzimu ogukukwata nga gwo gwasamira, ne gusamira ddala n'ogamba nti omukyala oyo yali yasamira, n'ogamba omusajja oyo yali yasamira, ng'obubonero we buli nga n'abalabi bakkiriza. Naye waliwo n'omuzimu ogukukwata nga gwakoma mu kitundu kyakukola ki kyakuwonga. Baawonganga mbuzi nga jjajja bamusibira bukalu, naye ng'omuzimu gwo gwalina lubaale waagwo nga gwawonga, tegwasamira. Egyo emizimu weegiri. Ne wabeerawo n'omuzimu nga gwo gwajeemera ddala okusamira, ne gujeemera ddala kubanga bantu ba Katonda lubaale akuluma mpaka lw'ogenda emagombe n'emagombe n'akulumirayo. Omuzimu ogwo singa teguba tegwasamira era gudda. Egyo emizimu egijja nga gikaaba kubanga bwe gwatuuka baagubuuza obuweereza nga teguyinaawo, nga gulaga 0. Gukomawo ku bazzukulu baagwo basobole okuteekateeka lubaale oyo. Awo nno we wali enkalu y'abassenkulu. Ebiseera ebisinga bagoba emizimu egyo, saba gubuuza nti wasamira ne gugamba nedda. Ebiseera ebisinga bassenkulu bw'otaba na mukugu omuzimu ogwo ogugoba. Naye ddala mu lubaale oyo aba tajja kutereera kubanga omuzimu ogugobye tegwasamira, naye ebbanja weeriri ate guzze. Omuzimu ogwo tuguteekateeka ne tuguteekerateekera okusinziira bwe gunnyonnyodde ne tumanya nti gwafa n'ebbanja.
niwabaawo omuzimu ogwo gwembagambye ogwawonga obuwonzi nga gwo gwakoma mu kitundu kyakuwonga mbuzi ne gugaba eddagala naye nga ekyamazima yali tasamidde. Kati awo wali enkalu nti abateesiteesi ba Lubaale ebiseera ebisinga banoonya ogwo ogwetongodde nti ogwo gwasamira. Awe wali obuzibu kubanga omuzimu ogwo jaggubuuza nti jjajja wawe obanga ejjembe nga ddala teryawanga ku mayembe kubanga tegwasamira. Naye ekyangu nti mukoola amayembe n'amayembe g'ekika n'emisambo gyonna ne mugibuuza. Ne muteekateeka Lubaale oyo nga mutegedde nti omuzimu gwe muteekateeka ekyamazima tegwakola ki? Tegwasamira, naye tetugugoba kubula kugenda mbu kubanga tegwasamira gwo tegujja kujja ate nga guyina ebbanja. Awo nno wenzirirayo ku kibuuzo kyo ky'obuuzizza nti ejjembe eriri mu mpale oba eriri mu ndege n'erina eriri mu ki? Endege guba mutwe nga bwe banaalijja ku mutwe ne baguteeka nti zino ze ndege zaagwo, naye era lisooka kugenda ddala mu nnyumba yaalyo nga mwerifa mu kifo ky'okulinnya ku mutwe nga lijja butereevu mu ndege zino oba ffe ze tuyita empale. Nti olina okumala okuliteekerateekera ennyumba yaalyo mwe lisinziira, bw'oteekateeka ate n'okola omukolo ogulijja muli nga butereevu mu kifo ky'okulinnya ku mutwe, liyingira buyingizi ndege zaalyo kubanga y'empale mwe liba likolera. Kyekyenjawulo naye nga buli jjembe liba n'ennyumba yaalyo. Kansubire nkinnyonnyodde bulungi, ekyo mukitegedde. Leero nno ngenda kwogerako nti omuntu yalitegedde atya nga tannagenda wa musawo nti Lubaale akola ki? Abanja. Ngenda bbawaayo ebikolo by'eddagala bitono nnyo omuntu buli kyasobola okuzuula nti gwe Lubaale owulira ebintu byesibye buli kyokwatako tekitambula, olaba obubonero mutuufu nga tonnawaayiriza muliraanwa nti akuloze, tonnawaayiriza bantu senga wange muka kitange alina byankola mu buto. Sooka ofune ebikoola by'omukookoowe, ofune bakiyita ekirala nkuba, ofune olweza, ofune n'ebbombo. Funa akazigo katono nnyo, guno omuzigo gw'ente, yenga bulungi oteeke mu kataasa, onteeremu emmwanyi nnya, funa olulagala naaba nga bweweegayirira nti banyi bajjajjange ab'ekika kyange, ab'ebukojja bwange, obukojja bwa maama, obukojja bwa taata, nkubye amavi gano nga njagala okunaaba, olwaliro ntegeere obuzibu buvaawa, ebyange ebyesibye buli wamu, nti ne gye ndaga sirabayo. Naaba eddagala eryo bulungi. Eddagala eryo bwe litakusiiwa ojja kumanya ensonga zo teziriimu. Lubaale si yazisibye. Eddagala eryo bw'olaba nga tofunye kusiibwa ku mubiri gwo, ako kabonero kakweragula n'omanya nti era bw'owulira likusiiye manya nti Lubaale yabanja, yasibye buli kikyo. Gwataloota, eriyo omuntu nga ne bwe yeebaka talooterako ddala, ne byaloota oluusi abyerabira. Gw'ojja kufuna ekisambandege ekinene oba kye twaliyisa ekikazi, ofune mukasa, ofune namirembe, ofune n'emikisa esangwa. Eddagala eryo lwaki ndagirira eryo? Nti eddagala eryo lyangu. Tosobola kubuuza bantu babiri nga tebamanyi namirembe, tosobola kubuuza bantu asukka ku omu nga tebamanyi kisambandege. Eddagala eryanga omuntu lyalisoose okunaabako. Nti tabula yenga eddagala eryo naabako, oteekamu emmwanyi. Emmwanyi kitundu kyakwegayirira kubanga
lubaale bw'aba akubanja lwaki tuteekamu emmwanyi mu kyogo ekyo ng'ogenda kukinaaba. Lubaale bw'aba akubanja akugaana eddagala okulikozesa. Bangi abantu bawoza nti jjajja ne bwe nkozesa eddagala ate mbeera nga oba gwe baloze. Kati kirungi funa akattamukago ako suulamu naaba. Ti bajjajjange sibanyoomye era sibanaabako, naye nsaba munzirize obubaka bwe mwampanga, munzirize okuloota, munzirize byonna bye mwanzijjako, munzirize n'obufunyi ng'onaabye Namirembe, ekisambandege, Kamukasa, ddagala lyangu nnyo lyakufuna. Nza n'okuteekako n'ebbombo n'olweza n'onaabako, era obubaka ojja kulaba nga bugenda bukomawo gy'oli. Ensonga lwaki nti tulagirira eddagala. Nja kukulagirira eddagala nga mubutuufu tojja kulifuna. Nja kuba sikuyambye eddagala eryoko ku ttale lingi, naye eryo eddagala lyangu kufuna. Ŋŋenda kwogerako ku bazzukulu baffe abagenda okupakasa, abagenda emitala w'amayanja okukola. Omuntu yalisiibudde atya? Bangi mugenza okukola ne mudda nga temulina ke muleese. Bangi mugenza okukola ne mufuna bizibu. G'obeera mulwadde, buli w'okola omulimu bakugoba. Ekyamazima tewasiibula lwe wali ogenda. Kusiibula kwe njogerako si kwe kusiibula nti osiibudde taatawo, osiibudde jjajjaawo, wabula okusiibula emyoyo egyo Omutonzi gye yatuwa. Omuntu yalisiibudde atya? Amagezi nno nkuwagaabuwa gw'agenda okupakasa oba agenda okukola, oba ogenda kukolera wa mitala w'amayanja, ogenda kukolera mu nsi z'ebweru, ogenda kukolera Mbawalabu. Nsonga ntono nnyo. Funa ekita ky'omwenge. Nnaku zino ebita tebikyalabika n'omwenge tegukyalabika, naye funa endeku. Teekamu omwenge, funa amatu g'emmwanyi 4, teekako sente oba 2,000 oba 1,000 ofukamire. Olwopa eri jjajjaawo nti ayi bajjajjange omuli abalongo, emizimu, lubaale n'amayembe n'emisambwa gy'ekika kyange, nkubye amavi nga mbasaba mukkirize ŋŋende nkolere egindi, mukkirize ŋŋende nange nkolere emitala w'amayanja. Nsaba munkulembere, olugendo lumbeerere lwangu, ate bwe ndikomawo jjajja ensonga zammwe ndizikola. Era nange bwe mulimpa osuubize ti bwe ndikomawo nja kubawa kino. Otandike okugoba ebintu, ojja kulaba nga buli kimu kitambula bulungi. Era olunaku lw'ogenda ng'omaze okulutegeera ŋŋenda lwakumeka, togenda nga totegeezezza bajjajjaabwe. Emirembe gijja kukubula. Oba oli awo osibire ne mu kkomera, oba oli awo olwalireyo. Era waalibadde yadde toyina ssabo, yadde toyina kibbo nti kino kya lubaale, naye teekawo ekita okole nga bwe ggambye, otegeeze nti lunaku gundi bajjajjange munzigulire amakubo, ŋŋenda nange njagala nkomewo nga neetisse. Ekyamazima abaana emirembe gibabuze nga bagenda kukola, n'ogenda n'okola emyaka 5 n'otadda na 10, n'ezookoze n'oziweereza ezizo ze babba. Gwayagala okugula akabanja gwe baguze empewo, gwayagala kugula poloti eyo ebeeramu enkaayana, kubanga ekyamazima tewasiibula, oliko ekibonerezo ekyo ekyabajjajjaabo. Kale ensonga ntono nnyo, kita kya mwenge omuntu kye yalibadde akwata, n'ateekawo n'ategeeza bajjajjaabe nti amazima olugendo lwange lube lulungi. Awo tejja kuba kuli olyomera mabega, kyowulira nti oli oyo akikuba alabika yasiibula. Okusiibula si kuba bbaayi. Kale nammwe njagadde mwetereeze ebintu ebimu osobola okubyekolera. Ekikuyinze n'onoonya omuyambi, kubanga okumanya bantu ba Katonda tekuggwaayo. Bantu ba Katonda
olwaleero njagala mbalage n'olutembe luno nti olutembe luno lugatta okuva ku balongo, emizimu, lubaale n'amayembe. Kyemuva muwulira nga bagamba jjajja omuzzukulu oyo mukomyewo ku lutembe lwa bajjajjaabe. Ti olutembe luno lulimu amakulu mangi. Kyova olaba nga naali abaagalizza gwe ali eyo alumwa lubaale. Ti oba oteekateeka lubaalewo naddala muteeketeeke ng'oyita mu Wamala, ensonga zijja kukwanguyira kubanga mwe muli olutembe nti tambulye ku lutembe lumu. Mwenna nga muli wamu, temwayawukanye musambwa, tewaawukanye jembe, bonna bakolere wamu. Era maama bonna bwe bakuteerawo amaanyi bajjajjaabo nga mwe muli n'abeebukojja, oyinza okugamba nti emirembe gibuze. Emirembe tegisobola kubula, naye okuleka nga oluusi abantu batumalamu amaanyi nga naawe tosazeewo, naye mmanyi bw'osalawo n'omutima gwo mpaawo ky'otayinza kutuukako. Ebintu ensonga zonna oba ojja kuzikola. Okuyiga tekuggwa ate okusoma tekuggwaayo. Omuntu tasobola kumanya byonna, era omuntu abaako by'atamanyi n'okweyongera. Nti ebitundu byonna ebyo twabitambuza eby'amaliba, naye amaliba kitundu ku kimu ekikkakkanya ku lubaale. Naye ng'oba tomazeeyo olw'okuba kibuzo nno kigazi, olw'okuba nti bajjajjaffe baayinanga obwangu, balina engeri gye baateekangawo enfunza y'ekintu ng'Abazungu bamaze okujja okulaba nga bafuna emirembe, nga toyina wonaakolera mbaga ya Wamala engazi bw'etyo, toyina w'osobola gikolera, ne batandika okukolako ekitundu ekyo ky'okusiba amaliba. Nti gwe wenna nga wasiba amaliba oba wakolako kitundu oba tewamalayo, kubanga emikolo egyo gyonna twagiyitamu egy'amaliba. Oba tomazeeyo, Wamala yamalayo byonna, kubanga Wamala bantu ba Katonda kye kifundikwa ky'ensi, oba ky'oyinza okugamba mu bufunze mu lulimi atali musamize ennyo, oba ensonga zino omupya muzo ky'ayinza okutegeera ti gwe musambu omukulu ogukuwa jjiri gyonna gwe gye weetaaga. Gwe musambu omukulu mu lulimi olwangu ogukuwa ebitundu ebyo n'oba ng'obiyina mu bujjuvu. Kale naawe yasiba amaliba ddala oli kitundu mu kuweereza obujjajja n'omutonzi kituufu, era oba mu lubaale wakati. Naye amaliba tegamalaayo kubeera ng'otebenkedde. Nakugambye nti Wamala kitegeeza kumalayo, oba wamalayo byonna. Emikolo gyonna egya Wamala giriyita mu mbaga 5, nga lubaale w'obukojja omugabudde, nga lubaale yenna yadde munywanyi wa mukago omugabudde, kubanga yenna atambulira mu kifundikwa kimu Wamala. Nti lubaale w'obukojja togenda kumuzimbira, era agenda kutambulira mu kitundu ekya Wamala. Bwe tuba tugabula teri kibanga bw'onajjula olujjulira awo. Oyinza okugamba nti kaakati tujjudde, naye ono olubaale w'obukojja muliire wali, ono ate ow'ekika mujje muliire wano, ono wa munywanyi wa mukago muliire wano. Nedda, ekyo era olaba nti oba otemyetemyemu, kubanga yonna tuba ku nsonga ebeemu nti tutereeza lubaale. Lubaale yenna oba wa bukojja bw'oba ng'oyise mu Wamala, kasita omuteerawo yenna oba omugabudde, kasita omuteera yambala olutembe luno, lubaale oyo yenna oba omuwadde. Kyolaba nti abantu bagenze nga babikoppa, naye era omuntu aba alaba nti ddala omuntu ono yadde yakopperera, naye takolanga mbaga ya Wamala, oba tamanyi Wamala, tannamutegeera. Omusomo oguliddako ate nja kwongerako ekitundu kya Ssewamala Musoke. Nja kukyongerako
naye nga si leero. Wamala mugazi naye mbannyonnyoddeko ebitundu ebisooka mulabe nga mukola ki ng'obaako ky'omanya. Naye Lubaale teyali yetagadde kwawula. Lubaale gwe twawula yali badde w'abakyala baffe oba omukazi gwe wawasa. Mukyala wo gwe wawasa singa abeerako obuyinza bwa Lubaale, oyo okumuzimbira essabo obuyinza nno era obunona gye wamuwasa, yadde wamuwasa mbaga nga byonna wabisasula, byonna wabitwala, naye ekikukakatako bw'oba onono ate obuyinza obumuzimbira ku kika bino bye bikakatako. Olina okumuwa ettaka nga lirye ate nga tolyekyusa. Ewaabwe olina okutwala ekita ky'omwenge, olina okutwalayo embuzi ekuwa obuyinza okukimayo Lubaale oyo omuzimbire ku kika kyammwe eky'Abeffumbe. Ye Lubaale gwe twawula yekka. Waliwo n'ebirala ebigenderako bye sibagambye. Ye Lubaale yekka gwe twawula. Singa omwana oyo aba afunye amuteekateeka nga Lubaale oyo afuuse ow'obukojja, amuteekateeka obulungi, Lubaale butereevu, olw'okuba nti eri waagendayo ekita ky'omwenge ne wagendayo n'embuzi ne bakima obuyinza, Lubaale oyo aba takyaddayo. Era ab'ekika ekyo bwe bali bamunona balina nno ebintu bye baleeta okumunona eno. Senga waabwe gye yafumbirwa oba muwala waabwe gwe yafumbirwa baagala kuzza Lubaale oyo ku kika we baamuwa, guba mukolo munene, oyina by'olina okuteekateeka ate okomyewo eno okukima Lubaale, kubanga bwe baali bamunona ekyamazima baasasula n'emikolo ne gikolwa. Kati Lubaale oyo ng'abadde yakutte omwana, era Wamala ya bintu abigonza, tumugatta n'akolera wamu n'ow'ekika, kubanga bannaayo okwawula yawulamu y'ensonga lwaki Lubaale atulemye ti ono wa bukojja, ono munywanyi wa mukago, n'osanga oli azimbye amasabo galinga 10. Ku mbeera eno ogenda gaseresa ki? Ku mbeera eno ogenda gakola otya? Lubaale asobola okukkalira mu ssabo erimu, ate singa ennyumba y'omuzimu eba ezimbiddwa nga ye yannyinimu, nga yategeezebwa nti nga naye akimanyi nti ddala ye mukulembeze, naye wano waali ewaka waliwo abanywanyi b'omukago, waliko n'omukyalo oyo gwe baawasa n'ajja ne Lubaale oyo era aba waali. Kituufu nnyo omuzimu ogwo guteekebwateekebwa Lubaale waagwo okulaba nga ava ku ttale, okulaba nga bye gwagala byonna era ne gufuuka omukulembeze wa Lubaale ogwo, yadde guba tegwasamira. Omuzimu ogwo baguteekateeka kubanga gwe mugaso gwa Ssenkulu. Lwaki yaleetebwa okuteekateeka aba amanyi ekyokukola, kubanga omuzimu yadde gwasamira nnyo, yadde mukugu gutya, gy'owulira emizimu egyo nti gundi yasamiranga nga bw'aba alagula enjuki zonna zimwetoloola zonna twese. Omuzimu ogwo gwe gutya, era omuzimu ogwo bwe gudda nagwo gufuna Ssenkulu ateekateeka, kubanga omuntu bannaaye teyeesamiza, omuntu teyeetuuza ku ntebe, omuntu teyeewa buyinza, obuyinza bamukwasa bukwase. Era omuzimu ogwo baddamu ne baguteekateeka. Kati n'omuzimu ogutaasamira, omuzimu ogwo tuguteekateeka ne guddamu okuweereza singa era guzimbibwa ennyumba. Ebibuuzo ebyo abatulaba abatuwuliriza ku mikutu gyonna egy'enjawulo, nyongera okubeebaza okugoberera, nyongera okubeebaza okubanga mwefiiriza kaddata kammwe ne mukateekako ne mugoberera emisomo gino, kubanga emisomo gino giriwo okulwammwe okulaba nga mweyongera okumanya. Ebibuuzo mubitubuuzizza bingi, mwagala okumanya, mwongere okugoberera. Naffe
twongera okubateekateeka abasomesa bangi naye gatta mu bigambo bye njogedde ne bw'ofunamu nga 2 bisobola okukutambuza ensi eno ne bibaako we bikutuusa, bisobola okujja w'oli aye ne bikwongerako ku ebyo by'obadde omanyi, ku ebyo by'obadde owulira obuwulizi, naawe n'oba nga obulamu obukyusa. Nja kubasaba Katonda w'abajjajja abampeera ennyo omukisa